mchali kuyuganan lifestyle amanya nze segawa mulishi nga nkoze no mukuru edika bikirifu sali ku kamera gento sana go siga sanyuka naku renso nganti omwana amanyikidwa nga Lois ase kitawe w'emyaka ensanvu ononno na muvunana kuba nnyina omwami ono atiddwa amanyikidwa nga David Rwakisalala. David Rwakisalala yo mwami alabisenga atiddwa myaka nsanvu songa ki musizza ensonga ya musizza omwana agamba nti omwami ono batata abadde ayitiriza nnyo okuba mama waabwe nga mba ewatali nsonga nga mba nga te bantu bakulu kubanga omukyala Queen Christine nuno naye abadde akuliridde nga kaddiye kuba ali myaka 65 kitegeeza mukulu munne abadde amusingako emyaka emeka 5 kati nuno bino bibadde eri mu disitulikiti y'e Rukiga disitulikiti y'e Rukiga abatamanyi iyo ndowooza abadde mu Buzooba Sero eyo Butale Butale Ward Muhanga Town ekyo omwana jatidde kitaawo w'emyaka ensanvu kati nono bino biddiridde omwana okutwala oba mama okutwalibwa mu ddwaliro beero kiri atwaliddwamu mama atwaliddwa mu kliniki ya Goodwill Clinic eyo nono nga nayo eri eyo Muhanga Town eyo gyatwaliddwa nga akubiddwa ennyindo eno ennyindo eno ebadde ekubiddwa n'afuna ne injury wano ku kyenyi saja myaka nsanvu nga asabula bamukubye bwatyo n'atwalibwa mu ddwaliro kati nono ye omwami oba omukulu asigadde waka nga tamanyi kikiddako nga tamanyi kikiddirira bwatyo omwana yegatiddwako abantu abalala ndowooza babaddenga basatu ne bakkakkana ku taata ono ne bamukuba era ne bamumiza omukka omusu lwaki okuba maama kati nono ebimu ku mboozi eyo omukulu eri mate eri mate ng'ono mwogezi wa poliisi yasaidizeeyo yasobodde okunnyonnyola ebisingawo agambye nti bo bagenda kola okunoonyereza kuba wasoose kugenda kola post mortem bamanye ki ekyaviiriddeko na nsonga ki era okunoonyereza bamala okukola post mortem report bagenda kwongera okunoonyereza omwana ono ki ekyamuviiriddeko okutta kitaawe kati nono webyewunyisiza ekyamuviiriddeko nze nkibagambye nti yabadde akubye nyina ono najja n'obusungu naye tomanya mu kunoonyereza bayinza obumanya babaddewo n'embiranye ng'ono anoonya manduso watandikira kumiza kitaawe mukka musu n'ate erudda wenja okunenyezaamu bannange n'abazadde abazadde bwobanga oli myaka nsanvu oli ku fulo ya musanvu faba mu tukyalina ku ya kubiri omuntu watu okuyokutana abaala baakuze bwobanga mutuufu obadde onywa omwenge teri akugaana kusigala ng'onywa mwenge gwo teri akugaana omwenge gwo teri akugaana kugunywa naye ekikulu kya byonna omwenge ogunywa otya simanyi oba abadde agunywa ne kati kino nkiwala ku ekizampu eri abo abantu abanywa omwenge nti omuntu akuze ali myaka nsanvu oli myaka nsanvu mukyala wali myaka 65 kitegeeza ekitono ennyo onaatera nofuna omuzzukulu onaatera ofuna omuzzukulu omulala nti bw'oba n'emyaka nsanvu first born osooba kati mu abakulu abali embyalo ng'ali myaka katugeze ana something mwana ana mu something kitegeeza naye alina omwana gwe yazaala n'omwana gwe yazaala asooba nga yazaalayo dda omwana mutabani wo oba muwala wa asobola obba nga alina omuzzukulu kati gwe 70 years lwaki oba teweekomako n'okula
noga mati mbutufa ni mtu mkuluka banange ebikola bino biba bibi atorusi abamu bakuba n'abaana bano nga mukuba wa mwamu n'abakyala bano amukuba wa mwambula n'amukuba n'ayambula na okimanyi 70 years oba n'endwadde zo sometimes oyina sukaali oyina pressure amanyi oluusi yegamugamba mutu kyaswadya bulungi bannange lwaki oba tewekkakkanya omuntu afuna amaanyi agakuba omukyala bannange nze mbadde mbimanyi nnyo ku bantu nti 70 years n'owasa akawala kato myaka abiri oba asatu n'oyagala okakube okolage nti okyalinamu embavu erwana era waana akusobe ojja mukuba ne kati ono mukulu munno ddala ddala omukyala myaka 6-5 okyamukwatira mu bwenzi yino waabanga ayenza oba okyamububira kabe mukazi myaka 6-5 omusajja ali myaka 7 egyo emyaka muba mugenderedde buli muntu aba asaba sala zinsimbi kati laba ekikolimu omwami oyo David lwakisanana kyalekedde oba lwakisalala kyalekedde omwana we okuba nti omwana we yakwetidde nti oyinza okwesanga maama naye alumwa nnyo okuba nti gwe ovuddewo sokuba ng'obadde omulabirira ng'omuwa ekyokulya naye kati mu kiseera kino eno ddala ddala ki ekibadde nga kikkubya omukyala w'emyaka 6-5 enabwe ebimu bye mmanyi ebikubya abakyala abyo ndowooza kubanga aluga so okubanga aluga abaana bo obasiranya nga wazaalako ebbali asobola okubanga aluga bajjabe asobola okubanga naakekenyikenyini ayagala oveewo tusobola omukubya kati mbutuufu okuba nga gubadde muze nga gubaddewo okuva mabega paka kati bannange abantu mwena mwena abakuliridde emyaka abali eyo kasooka ona emyaka ng'okuza ebintu ebyo birekera abaana abato nti bw'osanga omuvuka emyaka 25 n'awasa akawala ka myaka 2 ajja kakuba panji kamuswama ekiro kamusaleko oba bolozize ategeere nti abakazi tebabakuba omusajja awa myaka 3 n'awasa 25 ajja mukuba oluyi hamukube paasi sindi pye mbagamba bakole obulambalaga nti omuzuugu muntu wokula ebimu ino byensonyiwa oba ng'obadde onywa omwenge ng'ogwa ku luguudo buli okomawo otagala n'ogwa ku luguudo oba okuze wekkakkanye obanga akabisa okyakaagala nnyo tandika okafuna ng'oli waka naye okweswazaswaza abaana baneene oyinza n'okwesanga kuguli omulundi yasazeewo mujjawo kati oyinza okwesanga emabega kera yalinga kukuba bukubi kati okufuna ebikolimo by'omwana okukolimira omwana nti yakkubye yakusse ng'osobola okwesonyiwa ebintu ebimu bannange kubanze mbadde nkimanyi ku baana nti ayagala bya busika ayagala bya bugagga n'asalawo atte kitaabwe naye kati insidensi yaguddewo eraga nti gwe abadde akuba maama kitegeeza obusungu ne bumukwata n'agamba ye lwaki gwe omutuvaawo kubanze n'okwesanga omwana ono lwaisi yabaddenga n'aliisa ewaka waabanga abadde mukulu nga yabadde aliisa ewaka yaleka akasente yakola buli kimu kati mutuufu ng'oluusi akasente akaleka lwa nnyina si lulwo gwe taata we kuba oyinza okuba nga mbutuwa bakyunyanga ng'akaleka lwa nnyina kati gwe nnyina gwalekera akasente gwe gw'oliirako wadde oli muntu mukulu bw'otandika omukuba mwattu ate kiba ekikolwa ekyo nga si kirungi kale nze nsazeewo nkubuulire ensonga eno gwe we nawe n'omuntu ali eyo nga okyatulugunyizibwa oba okyatulugunya omukyala bw'oba ofunye omukyala ne mukula myaka mutuuke ekiseera mwewe ku kitiibwa kati omwana agenze kutta kitaabwe rayisi kati kyemmanyi waali tali bulungi nnyo kuba ekikolwa kyakoze kibi nnyo kya butemu naye nga oluusi naye wakubuulira ensonga emuleetedde okola ekintu ng'ekyo oyinza okwesanga abadde mutuufu bw'oba okuze weesonyiwe ebyokulwana bw'oba onywa mwenge dawaka tuula weebake ki ekisinga ku ekyo owulira oli musajja mukulu okuba otya omukyala myaka 6-5 siwagira kikolwa kibaddewo naye mutuufu embeera mwe bakikoledde nti 70 years oli mukuba mukazi wa myaka 6-5 owulira bulungi nnyo kati oyinza okuba ng'obadde omukuba ng'oyagala aveewo ewaka oleeta akawala ka myaka 2 oba 3
Neda, era gena leta kala kamya kabiri asatu. Nete kijjawo kiri nti oli mukyalawo muntu mukuru osaanidde omuwa ekitiibwa ekimugwana yakuzalira abaana abaasooka n'okuzzukuza. Wali toyina mwana ku nsi n'akufunira omwana kati aba asaanidde omuwa ekitiibwa. So ekisinga nze okunnuma nti abantu abo abaana akola ekikyamu kati ng'oyo looyi wasobodde okuba ngatta kitaawe David. Omwana n'asigala ku nsi nga akolimiddwa nti yasse kitaawe, naye ng'ensonga etisiza kitaawe mwattu ogiraba nga sometimes mwerimu okuwumba. N'abantu b'okukyalo okwegattako n'abawerera ddala abasatu okuba nti bamwegattako bakuba, kitegeeza nabo ekikulu abadde bakiraba nti omwami ono ayitiriza nnyo okuba mukyala we, leero katumukakkaneko tumukube. Kale abasatu bano eno bo baakwatiddwa dda era batemeeza mwega gwa mitayimbwa bongere bitebya muzeeyi mwamukubidde ki. Baagala bano ono nga tebamukube ennyo naye nga baakutte ku swiki ebadde emuwaliridde, oba bakubye mugongo oba bamukonyeko kakoona n'azikira. Naye kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala ddala nnyo nnyo. Tujja twongereza ku eyo emboozi ndowooza ulala maybe enkya, naye for now ebadde bwetu kuba nange munnange njagala ddya kamere. Ngenende kamere tulabe ekiddako.